Amyuka omuwandiisi w'ekibiina kya Forum for Democratic Change Aaron Kaigya olwamu ne bannakibiina abalala basisinkanye bannamawulire ku kitebe kyabwe olwaleero okubategeeza ku bukwakuliza obusuubirwa okuyitibwamu okulaba nga bateesigana ne gavumenti ya wakati nga buno bulina okusooka okukolebwako olw'enteeseganya zigende mu maaso. Ono era asambaza ebiyitingana nti ab'ekibiina kya FDC be basinga okwagala enteeseganya zino okubeerawo. Tetusabangako kwogera mwa Museveni wabula ttiimu ya mwa Museveni wena kwekyusa abasaba ne bajja nga bakonkona nga buli omu alaga nti baagala okuteesa naffe. Era tubategeeza n'abatuze ebbanga lyonna kumala kati emyaka nga giweze 10 nga tulina obukwakulizo bwaffe bwe tugamba nti bwe tuba tugenda okusamba guno omupiira tusamba nani. Okusinziira ku FDC obumu ku bukwakulizo bwe bataddewo mulimu ak'okumanya ani agenda okubeera omutabaganya omukulu mu nteeseganya zino okusooka okukkaanya ku binaateesebwako ssaako n'okukakasibwa tebinaabituukiddwako tebisuulibwe muguluka. Ola kubanga bamulaba mu Uganda okunoonyeza ku mutera okuwulira obukiiko obusaba okunoonyereza bakoma kunoonyereza ne banoonyeza osobola bivuddeyo tulaba bitekebwamu nkola. Ffe tetwagala kunywa kyayi twagala okuteesa nga bannayuganda bye bafunamu ngira bye tuteesezza bitekebwa mu nkola. Kyokka balina okukkiriza nti singa enteeseganya zino zinaagenda mu maaso bannayuganda baakuziganyulwamu wamu n'okufuna omukisa okukkiriza gavumenti okussa mu nkola ebyetaagibwa bannansi. Benyamidde olw'enkola eyagala okuyitibwamu okulonda bassentebe b'ebyalo gye bagamba nti eno yaakuleka bangi ku bantu nga beeyuzizayuziza. Omukazi n'omusajja ojja basa nga bali ku sayidi za njawulo obasanga ekabadde nga bakoleki ng'ebifo ebyabuguma ojja kwesaana balina crime preventer abapoliisi abaserikale abakozi ba gavumenti baradc baki abo bonna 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 abali mu gurupu eyo tebasobola kusimba ku layini y'oyo avuganya ekibiina ky'ennaana kubanga ekyo kakyokka ekikolwa bakulanga wagira luli oludda era kiyinza okugobya ku mulimu. Ronald Kakoza yakusakidde gulino ku Rabukedde TV.